lutalo olubalu sewo ku Snapchat lunotalo olubalu sewo wakati womuchala bad black no mwana omuwala manyikidwa nga Sheilah Gashumba bano otalo luvudde oluvanyuma lwa Sheilah okulangira bad black anti takyafuna bulango bwe bamuwa ku mikutu gya social media bagimugatta bantu n'amugamba nga watali influencer kubanga teri yadde omuntu omaze omuwa akalango obudde buno. Nasemba okulaba akalango ka bad black alika minister of health era yali alanga kuba malaya bano abebeekolera ejjabwe nga bagamba nti beewala ennyo abasajja bano ab'emmotoka bwatyo Sheilah bavudde n'amulaga n'amugagwe you're not even an influencer, you can't even influence yourself. Toli influencer toswadde okuinfluensinga obulamu obwo oli awo okitegeera wagwa onfuna n'amulangira ebigambo 15 nga bwali omunaku watalina kaayina bwe yayabika bw'abadde nga aliisibwa omukulu God's plan. N'omukyala bad black n'amulangira ekisonga kyabyo n'amugambye nti bonna ba school dropout alekera okumuyita school dropout bombi baalimu okusoma bad black n'alangira Sheilah Gashumba nga ye bwe yalabika okwetunda ku myaka 16 agamba kimwewuunyisa nnyo kubanga from the age of 16 mbomwana omwana oyo yali tunda eri abasajja up to now akyasaba sente za paadi bigambo ebadde bya black tebibadde byange oba okitegera n'agattako kumugamba nti amwesonyiwe yagwa ali bubi nnyo omunaku ku ky'obulanga amugambye ekigambo kimu nti olanga obulango kuba oli munaku tolina ky'olina n'amugamba ng'omusajja we bwe yayabika God's plan bwana kyalina sente sente zaalinga mbu zagwawo okitegere mbozi badde nga zazitingana mpola mpola oli n'amugamba nti weesonywe bba wange God's plan otherwise ngenda kujeemama byonna byonna ensi njibuulire nga God's plan wabadde akuliisa bwabadde akulabirira ensi njibuulire nga obwavu ebukuluma oba okitegera balono ki ekibatta ogendo kinonyeza nga tebeda nnyo nsonga nyingi ziri awo oba okitegera wabula nsonga za kutwala public attention nakwagala kutufuukira kizibu ku internet kuno nakufuuka ba mutawaano oba okitegera zensonga zibabeera nakubeera nga beerangira bano bonna tebalina nnyo mirimu giri awo mikulu gye bakola bwowulira bad black omulimu gw'okusooka okubeera omukulu gwakwetunda yali proud of that Sheilah Gashumba tali nnyo kiriya era owulira agamba brand ambassador w'ebitongole ebyenjawulo of course ajja bifuna bya biranga naye naye wagenda okwendiga po gatagata olambu abeeramu nga teumachinga nnyo na sente na mirimu gyakola olaba nga waliwo ekitamachinga bulungi so bano ekisinga okubasumbuwa buli omu kwagala kufuuka kabaka wa social media katotalo baalugya ku Facebook ne batwala ku Snapchat gye bali mu kwerangirira n'okwekakasanga bonna bwe bali ab'omutawaana bwe bali abazibu ennyo era nga okuvumagana bwe kuli ku amaanyi tetumanyi watu ono gye tugenda kugwera oli wakati wa Sheilah Gashumba ne bad black bano buli sori baba kamuli ke benonyeza tosola kumala ko wiki 2 nga tolidde ko Sheilah mtu gwa yambalidde kizibu kubanga bino biba 10 ya mawulire tosola kumala wiki 2 nga tolidde ko bad black nga waina gwa yambalidde tamu na internet metaku zina yonoleka osanga bad black nga gera kusonga za zera time meti nga gera ku politics nga gera ku byobulamu nga gera ku covid kwa gamba bi kusubi kusobera oshitegera so bano bafuka shitundu ku entertainment yafe era nga bajetikide mwe yembera eyo kubera nga nti they are looking for relevance eyo kubera nga bikasira bela muvuyo bwatafuna bwavuma amaote ga mutambulirako obo okitegeera so buli wiki baba ko nebenonyeza wakira ko gwa walamba amaote ga mutambulirako buli wiki wabaye omuntu gwa alumba Sheilah either Sheilah okuba ko gwa alumba oba bad black okuba gwa alumba kusoro kubanga abakachinga attention for sometimes we call these people attention seekers causer maybe osanga ko balia checho nze wasemanu.